yabuvuddeko ssettendekero wa Mutesa One Royal yaweebwa Chata ekintu ekyayongera essanyu mu bannayuganda olw'omutindo gw'ebyenjigiriza ogugenda okwongera okusituka. Nti olw'okuba twafunye Chata nkunga abo bonna abasina esikisa abantu olw'omwaka oguwedde nti mujje musabe ebifo tuganyulwe mune mu nkola eno ya gavumenti ya loan scheme. Omukolo gw'okukwasibwa Chata eno mu butongole gugenda kubeerawo ku lwokusatu lwa ssabbiiti eno e Kirumba Masaka era Kamalabyonna Charles Peter Mayiga yagenda okubeera omugenyi omukulu. N'olwekyo ekiwandiiko ekyo kye baasayininga nga 12 olwokusatu luno National Council for Education ekitongole ekifuga ebyenjigiriza mu ggwanga kigenda tukwasa mu butongole ekiwandiiko ekyo. Era omukolo gw'amaanyi nnyo guli Masaka ku kitebe kyaffe ekikulu ekirumba. Tuyise abantu bonna tubasaba bajje babeerewo. Omukolo gwa kitiibwa era omugenyi waffe omukulu ye Katikkiro wa Buganda. Akulira ebyensoma ku ssettendekero ono Dr. Fred Musisi ategeezezza nti balina ebiruubirirwa bingi mu kusitula ebyenjigiriza era agamba bakukwatagana ne gavumenti okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe. Luli abaana baffe bali tebafuna ssente za gavumenti eza looni. Kati ojja kujja tubale tugaba bassale nga Ssaabasajja akuba bassale naye kati waliwo n'eza gavumenti ojja kujja osabe ogifune. Ssettendekero kati esobola okusaba kye tuyita grants. University ezisinga zibeerawo olw'okuba zibeera ne grants eziva ebweru. Niwo bali tusobola kufuna grant nga toli chartered kuba balowooza totuuka ku mutindo. Kati ebyo byonna byonna bijja kuba by'amaanyi. Abaana baffe kati babeera ku mutindo gwa nsi yonna. Abakulembeze b'abayizi ku ssettendekero ono essanyu lye balina lisukka ku mwoki wa gonja olwa ssettendekero waabwe okusajjakula. Naffe twasajjakudde era tubakoowoola yonna gye bali mu bitundu eby'enjawulo n'okubajjukiza nti Kabaka yasiimye basalirizi yazibawadde era nga ne ku lunaku olwo tugenda kuba nga tubawandiisa. Bannamukisa bajje kubanga ne loonzi we ziri ez'abayizi. Bakoola mwenna mujje tusanyukire wamu n'Obuganda tujagulize wamu olw'ekkula lye twatuuseeko. Bano basiimye nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okulengerera ewala n'atandikawo ssettendekero ono afuuse ekkakkalabizo ery'amaanyi okubangula abaana b'eggwanga. Tetulema kulekerawo kwebaza Ssaabasajja Kabaka nannyini ssettendekero ono era eyatuwa obwannannyini bwe tuliko. Era ekirungi ennyo nga bwe tugambye ekibuga eky'e Masaka kyatuweebwa olwa Ssaabasajja ne ssettendekero ono ali Masaka. Hassan Kasagga, BBS Terefaina, Agesigika.